Lero nduku kwasiza katonda gwe yakora byonna no musana no kwasa byonna byendaba nebyekwese wala kasitandi nawe asinga era lumundi bizula byenakwatako lero biseko mukono gwo onda genge kuwo onja size dara katonda tamula nange panguzako lero nange katonda tandika nange nongoseza ndage chisa amanyi g'omukwano gwo gamaremo obunafu mpereza n'omuguwa nninyisa amadala ekiro enkuba yasuze efukirira emiti n'ebimuli ekyokulya tukisuubira wano Yo con era mi cima, vio.